bambuza gyosula bwe bamubuuza gyensula n'abagamba simanyiyo nze gye nali mmanyiyo avaayo eri n'abalagirira ng'ekituufu gye nali eri navaayo ne bamugamba ayo tumanyiyo yavaayo kubulire waayo n'abagamba simanyi ne bamukwata ne bamuumi kuba bamujja kumutaasa waakolera bamukubira essimu n'akuuma ekizimbe mbu n'afuluma kati agenda okutuuka nga bantu tabategeera n'ayagala ateyo kumbe baamulagirira bamukwata bamuteeka mu mmotoka ne basooka bamutwala mu kapoliisi kali awo mutaasa bamuteeka awo n'asayininga ne bamuteeka mu mmotoka ne bagenda dooni ne bamwambaza akakookolo bagenda ku kapoliisi kawo mbu ku mutaasa weekali weyaŋŋamba ne bamugyawo ne bamutwala bwe bamutwala kyenva mubuuza we bakujja we bakutwalawa nagamba nze simanyi kuba banteekako akakokolo naye nagenda otuukeyo nga baŋŋamba seemwayi mbuya ne mubuuzamu nga bagamba nakoze ekintu nze tebaŋŋa abaŋŋamba ekintu kimu babuulire bwosula ne bagamba nze simanyiiwo kati ne bamutwala ekireka n'asulayo tebannankwata bwe bamujja ku seemwayi ne bamukkiriza ekireka ogamba kubirayo omuntu wo asobola okweyimirira tedi oganye otubuulira n'akubira omuntu weekabowa najja nawe ne bamweyimirira ne mugamba sinnabi kati tuvaayo eyo tutuukako kati bwe bamala omumuta nga mbuulira embeera waawo nga nkimanyi kitegeeza banyo ne mugamba kasita sirina muti sirina musango gwonna sirina kinzeusa bwabaagala nze mbeerayo siegenda kwekweka kati nga ntambula mbeerawo kati nali waka natuuse waka waliwo kyali wange yankubira nga twali tuteeseza okugendako mu geta eno mbadde ndudde okugendayo aŋŋamba ye generaali naye tugende tusaleko ku abalenzi tubabongeko nga twakiteesaako kati ku olwo yankubira ndi nawakazi ali musawa ng'emu nga kuliko amawulire nalekako mawulire ga eric ng'ayogera ebitakwatagana ge nalindaba n'okulaba kati nsituka ewaka ŋŋende ntuuka nali nakatuuka ku geto bwendi omulenzi omu najja naŋŋamba generaali nga ndabanga enjama ezisazeeko so nga nange nina abasajja babiri be nalaba batuyitako nga batambula badde mu mabega waffe nensirika ne tubeerawo yali yakakyogera ne wajja omuvubuka omu yali ali muleeya ng'akutte emmundu alina pisito alina n'emmundu eriko maakasini bbiri nga taddeko akakofiira akakoma muno nakuba esasi eryasooka mu bbanga kati abalenzi bulimu ne basaasaana neŋŋamba sijja kudduka nenyimirira mu kifo mwe nnali naddamu n'akuba esasi eddala nambuuza gwani ko nze nze gino Gaddafi tula wansi ne ntula wansi n'akuba esasi eddala ne mubuuza oyagala nze waliwo obuzibu tula wansi kati nembanga asituka ne kadda tula wansi n'akuba esasi eddala ng'awendi kati ngenda owulira neeno mu lusuku waliyo amasasi amalala agavuga kwegamba ng'ekyalo kyonna ky'amasasi abalala ne banva emabega ne bankwata ne baŋŋamba tutambule mpola nga tewali lutalo ne mugamba ate ntaddewo olutalo jasiti ndabona okuba amasasi emmotoka baali bagitadde mu lukuubo waliwo kati bw'oyitamu olwo olukuubo ogwa ku kapoliisi k'oku kyalo kapoliisi posite nendowooza oba tugenda ku poliisi posite nagenda okuyingira emmotoka nensangamu ono kati naye kumbe eri gye bakubidde amasasi yadduka kumbe ne gye yali addukidde nga bategeddeyo ne bakuba amasasi ono yaŋŋamba egayitamu gamuyitako ne gakwata ekisenge bwe yalaba gakutta ekisenge n'atuula ne bamugyamu engatto ne bamugyamu jjamba gye yalimu oyo yemusanga munda kati nze bwe namusanga munda nalowooza oba gwe bakozeseza okumpima naye namusanga akankana nga tali mu ngatto ne baŋŋamba yingira ne tuyingira emmotoka ne batubuuza lino lyerigenda wali ku poliisi ne bagamba kati nze ne ndowooza tugenda ku poliisi awo bwe twatuuka ku poliisi twawita bwesi tudda ku kya sentema nga tudda ku bypass nga tutuuka mu mmotoka nsirika mu nsoka mbabuuza banaye buzibu ki tugende ensonga bwe ziba tuzimanyiiko nga bakuta ne mugamba ensonga si ezo era nkimanyi byabufuzi jasiti mulabika munkutte lwakwogera nnyo si bino si byakwogera nnyo era bino tebiriimu byabufuzi nebagamba bwe biba tebiriimu byabufuzi siinayo kesi neegi naye bwe mba munkutte lwakwogera ku byabufuzi byo sigenda kuwakola ki kubyogerako
kugenda ne bavuga tuita ku bypass kati chava kwate chifanani nankuba yakozesa na simu ye selfie nga ina gwala geza ko kulaga ntumusajja uno okola ki mulina nanga batunula mwenye tunula mu kamera nga tulimu naye namugamba yo musajja wo jeno tukubya amasasi nga tasimbuka ebyaddala alabika jeno naddamu kati noli nankuba foto endala eyange bomu ne bazisindika nangamba jeno katugende bwe bibanga tobimanyiiko ne mubuuza ebiki nangamba ekisookera ddala musala ebyuma byamasannyalaze mwagala kukyaya gavumenti bantu muli bayeekera ne mugamba era naseka kuba sirina ne mugamba bweba byebyo sirina kyembimanyiiko ne mugamba ekigambo kimu bwe mukola okunoonyereza ne muleeta obukakafu nga nina connection ku ekyo mukole kye mwagala tutambula ne tugenda waliwo n'ebirala weyangamba waliwo n'ebirala kati tutambula okuvaawo tuvudde kaleerwe tuzze tuweta wansi mu ttaawo tuddako wano ku gundi Mawanda Road tugenda tunyumya aha onaŋŋamba mwafunye ne drone ziwamba abantu mwabamu kubabeera mu drone ne mugamba sha kyogamba neno ya NUP empambye NUP nayo yafunye drone baina ne mundu nangamba ne mugamba ate lwaki ŋŋamba ku bya drone ng'olwedde ndi mu drone yammwe nasirikira nangamba kale tugende ebyo nabyo tobimanyi ne mugamba sirina kyemmanyi nevuka ne tuyita ku Mawanda Road ne tutuuka mu bitala ne tuyitawo ne tudda ekololo ne twatuuka ekololo ne twambuka waggulu ku kisaawo ne tusalamu mu bitala tebannanteekako yadde kintu kuba yatuuka naŋŋamba tuzze tumanyi ne kyava ŋŋamba ne mu kamera ng'oli mukambwe nnyo ate wano nkulaba ki ne mugamba nedda okimanyi walimba ku mulimu bwe mbeera ne mukama wange era nina kuba mukambwe kati wali gobowa ne mukama wo obooseka kati wano nsanze byange nangamba boyi mukamera oli mukambwe era tuzze tumanyi tugenda kukubagana naawe kati bwe tuba tutuuka ku lugogaawo nga kwalena nangamba kati generaali bikyuseemu oda zikyuse olina okukutamya omutwe ne nkutamya omutwe gwange mu mutto gwa nnuuwaawo jjukira otunula eno mu bbalibbali okutamya muno naye noogira bw'oti ne tuweta ne manya nti twambusewa ne twambuka ku seemwaye twatuuka ne baŋŋamba jjamu ebintu byonna by'olina nembijjamu nembibawa ne bawandiika ne mugamba kati kyava ŋŋamba oli fiiti lwaki sikuwaamu kubikuba n'okubwamu ne mugamba sibikubwa naali badde nkuwamu wano oba kifego oba kisada n'okinywamu abo abatuleeta bennyini ne mugamba ebyo sibinywa just njala yennuma nangamba oyinza obutafuna mmere generaali kuba obudde bwemmere oba ojja kulya nkya ne mugamba ize ne mbeeramu awo kati bwe nba nzikira bwe nti tomusange namusanga atudde mu mulyango bw' ati ng'atunudde eno ogwo baggula olyoka oyingira eri owali obusenga abantu mwe basula nga bali mukumukumunyiga bakutte ekicupa ky'amazzi bakwata ekicupa kyalwenzoli ekyokya manya ne bakiteekamu amazzi agookya bakkuba wansi w'ebigere bino kuba bagamba tebaagala kkuba eno kamera zirabisa nnyo kati nga bamukubye wansi w'ebigere alinnyeeko bw'ati ng'obeerako ng'onyiga ki ekikunyiga ng'ali kkankana omugongo nga gwonna ng'omuntu gwe bakubye nti kuganga omusayi gwetukuse ne mutunuya wanaŋŋamba musajja gwe obadde onzisezza naye nga bambuuza simanyi naŋŋamba leero nsembyeyo mbagamba mukole amagezi nga bwe mwafuna nze naye mumufune naye simanyi waakola ki ekituufu yali tamanyi wembeera kuba baamukuba bwe twamala awo n'abeerawo awo nannyinyonnyola kati awo ne nfunamu okutya ne ŋŋamba olaba baakubye ono nga banoonya nze kati nze bagenda kunkola ki naye nenjagala ŋŋume ejjukira nga nonandaga yatidde ate nga nze ndina omumugumya sagala bimulaga nti nina nfunyemu okutya okusinziira ku mboozi ebaamu awo ne boolaba bakolako obulumi bwe balimu
nempekeze baba wa nokubanyiga ko babanyiga chikumala bomazo kubonereza ne baba te bakubye waguru peini josula mu ekirecho ekumala bomazi ne baba te bazze mu kongera waguru nasule ekirecho sebaka ngakali wendi nebase ninga ndoza ndabo oli awonyera oli a akula genya mayo negi zoli ekigere kiriwe kityono kiriwe kiti nga basajja lero banzise sirika bwacha kumacha nebaga kati ne ala bine bamuyita itaba pia bonna kati waliwo group ndo za jebagala kati na itira mufe petu asoka neba okufuluma yo wali kuba kwambaza kigendirwa chawe tebagala kubalaba mu maso kubando ziraba zibabikorobero tebagala batu nulira maso akwata nakusaka ekikokolo nebatu teka kempingonzo nono nebatu ambusa madala ya kulagirira kwata wanu kwata wanu kwata no yingira office noti ogendo kwata kubise kale bateka opipe zo gomerera ko batola no yingira natula nebatandika kukubuza gwani ndinze mugumya gadafi echo chokati sobolo kukubya erinyali kukubya nenga ali erinyali o kugamba nenga tuli kusemu aye kuba kwata kwata gwani no mugamba nze mugumya gadafi gwani mugumya gadafi gwani jeno gadafi bacho badowe gane bya jeno ogambe yo niki nengo baji kaza ko kusinzira kubyokola kachaona sirikia ne badda kono ne bamukuba amasanyala zono go basokirako kuba yali akulembedde ku mpingo bamukuba amasanyala ze nantomera atomera ne ntebe dukire libolekana abanga akuleka namukuba amasanyala ze ali ku mpingo nange ne ntya buyava kuyo nagantika ku kigere nakati ekigere kino kya sanyala mu wano wansi akutekeke kino yango chikanga mu mutima sirika bweti nyangamba nambuza sebo jeno gadafi mukakasa chemuliko chinasoboka nimubuza ate chichi afande muliba you are able yachogera na muluzungu chijukira nimugamba afande nga sichimanyi muliba yekera mugamba nedda afande sirimu yekera Justin nino omuntu gwenzikiririzamu erabika ensonga endeese wano nangamba ani emugamba nzikiririzamu is excellence Robert Kyagulanyi Ssentamu nanyongera oluyimu mugongo ne nambuza kati aliwa wa olaba ku baana be ku baganda bo balaba ne mugamba bonna tewali aliwo kakati wano lwaki tomuyita najja nakujjawo muli awo mutambula Kyagulanyi tetumuleeta ne mugamba nedda oli gwenzikiririzamu era kiteeka kuba kyekikola ki kyekinkubya n'ebyo by'omwami ebyobuyeekera sirina kye nkimanyiiko n'atandikaawo musala emiti gy'amasannyalaze musala ebyuma by'amasannyalaze kyayaganye gavumenti kyava ngamba erinnya ly'omuntu tewali sivinga obukadde 7 ne mugamba nina enamba zange z'essimu ezi 2 zonna za Airtel kweze ne mugamba kweze enamba 2 bwe mba nalizizaayo bayita abalala kuba mubeera wali obeera wansi nga weesunga okuyita nenga okufuna chance okuyita nayo chance weesunga okuyita mukubiro obeerayo wansi nga weesunga erinnya lyo balyogereko okukakuta kumbe ekyogendako tokimanyi kati ebyo byonna nga tuvuddeyo batujjawo batuzza ekireka tubeera ekireka tuvaayo basooka batwala ono nakola statement bakubuuza abazadde bo baki baganda bo bebaani obeera wa olina bugagga ki ani akuteekamu ssente Kyagulanyi akuwa ssente meka ebyo byonna nga tubivuddeko ennaku z'omwezi nga 17 sisobola nazirabira eri tewali naku teri kulaba ku munyeenye teri kulaba ku ki naye ennaku z'omwezi nga 17 awo ono ali mmanyi nfudde bampita bulungi kuba basooka kuyita ono ne bantwala waggulu nali nvuddeyo bulungi mu ofiisi bambuuzizza bye bambuuza nali ntudde wano jjukira otula ku kisenge tolina kutunuulira muntu yadde ayitawo obeerawo oti ku kisenge kati ekyembi nali oba nali nekutamyemu kati oli ava eri bw'ati mu lukuubo nemutunulako eriiso limu ne nziramu bwenti naŋŋamba kino kinneetegereza omanyi nnyo ne nsirika ne nzirawo bwenti nankuba emigere muno nankuba emigere yalaba kale emigere tegimala nga nkubye empya bikooye
yakwata akabengo ngabola beyo ngabola bako kakundiye katayelozi nenga kazinge mchambalo cha maji nanga manze ndi wano nonya bakutta goli wana ontunulira chogambo manyinyo omusajja yankuba yankwata yakwata akabaona akankuba mmutwe ebyaddala nalabanga obulamu buwedde onengwa bwe kati nono nagwa yatya nnyo nagwa bwe kati yoba yalowooza munyoma ne mpulira ngo obulamu bugenze kati ye mu bwongo bwe yalowooza munyoma nanyongera nankuba nenga mpulira mpandi bwe nankuba muno nendika ye mikono nagikuba ne mpulira nga kikooye nesirika bwe nti nikwike emikono gyange nankuba nakuba ne mpulira omutwe nga guzitoye nansamba muno mumbirizi nansamba nyonya bakutta nenga tambuzizaako kibuzo nti oba ngani kimuddamu just gwe nyumpulira nga nzijjudde nga nsigadde kusituka ngambe nti musajja gwe kale katufe bameka babiri era endoza yagenda okulaba nga ntandika okusituka nanvaako nakwata kalengo nakaza waliwo yali akajje kati waliwo omusirikale yali akola ku geti wali mwe tubeera munda nampita natuyita yatuuka naye neye ekyawa kusinziira ku mpisa gye yampisaamu nga sirina kye mmukoze nti oba nnyombye naye oba nkoze ki naggula oluggi sipiidi nangamba mutuule wali nengamba ono ne tuyingira wali ne tutuula ne nsirika noono tetwaddamu ndowooza kwogera kuba noono bankuba n'atya ne batujja waawo ne tubeera waawo enkeera manya olweggulo teri kutunulira muntu ne batujja waawo ne batuteeka mu ddabo kabini ne tukkirira gye tusula jjukira eno batuggyayo bwojja kireka kwambuka waggulu okubuuza bye bakubuuza bw'oba ogenda funamu ggo ne bazzaayo wansi gy'ogenda banno bakusanyukira ng'ogenda bwe bayita ku linnya lyo kuba mubeerawo nga buli omu yesu nga wulira linnya lye naye nga waliwo ne baba bayita okugenda okubonereza dedda kuba kugenda era kuba kugenda kufuna bibonerezo kati bwe batulaba nga tukomyewo ne saagala babuulira naye lwakuba nze sisirika nga nina eki ne mbanyumiza ga mwana leero abasajja bankubye mpulira n'omutwe guzitowa kati ate nagenda otuuka wansi jjukira baali twagenda okuva wansi awo baleeta obuugi nga tebutumala kyenva ngamba bannange bwe baleeta obuugi nga tebutumala ne mbagamba abasajja bano tubasabye eddagala baganye okujjanjaba abantu tetulina sabbuuni batusiba bwe baba batulemereddwa bakole ki tetuteekewo embeera bwe tunateekawo embeera bakyatuwa bye tukola ki jjukira kaakadukulu mwe mwavira ne muzeeyi ono owekaseese yafiira mwako kireka mwennyini mwe twali kati abaana batukugamba waliwo abalwadde bagamba ne muzeeyi bwati bwe yabasaba eddagala jjukira nze nali simanyi nti muzeeyi yafiira omu wabula wetufuna omulwadde bwe mutegeerera ng'obaana muzeeyiekamu kuba kungi omutima bwe guba si mugumu osobola okufa kati bwe kituuka kuba muzeeyi abo abaliwo ne tuteekawo embeera baleeta obuugi ne mbagamba obuugi tetubunywa era we kye twakola obuugi ne tubuzira ne bajja okugulawo ng'obuugi weebuli tubagamba mutuwadde obuugi tebutumala tetugenda kunywa nga bannaffe abamu tebakoze eki tebafunye muzeeyo obuugi kati tugenda okudda nga abasirikale beekubanye n'abamu ne bagamba eyo odi temugenda kukola ki giddamu mwakoze okwekalakaasa wano kati bankyusa banjiza ku sayidi eyo gye nafunira kyansi etuuka okulaba wabeera abasibe abalala jjukira bano mmaze obbategeera tutuuka ku wingi eriko abakyala jjukira eri si poliisi ekireka liri tterekero nti buli kitongole kya byakwerinda wano kiterekawo saye eterekawo semwayi sitijaati byonna bitereka bakuleeta kati bwe bankyusa kati we twatuukira waliyo kadala oyo yangambye akola ku gundi ku paalo we bamujja asome pulogulaamu ye ekola lwakutaano ekola ku mande kuva ssaawa mwenda ye kadala swaibu banji amannya mangi waliwo be nasangayo be baata kadala swaibu bankwata leero ye ne bamukwata enkeera muleseeyo ye waliyo malinga bamujja serere ye yakwata nazzaayo buzza yalina yagamba yalina ekintu kye yalonda ekyefaananiriza nga bomu n'akikwata n'akitwala ku poliisi okukitwalayo ate ne bamusiga kukaabira obusibe bwange
kuba bali basiba fe twatuka mukadukuru kafe ngate fa basajja twalimu tubademu abiri mu batano ninga taba chala bali makumi asatu abachala abakuru wabula mulimu ababaana babo okutandikira ku myaka ebiri kati gootira basajja nti mulimu ow'emyezi bachoka ne bajjamu abakazi mwenda abo baabaana bawere ng'ensiri zibalume ensekere zibaluma n'ensiri ekiro ng'abaana bakaaba nnyo ne babafuni ne babajjawo ne babassa mu ddooni ne batwala kati nze mu kusooka okubatwala nalowooza babatadde ne twali tuli awo ne wajja omu munyankole muwala twali tunyumya nnyo naye bamukwata ava Kongo bawe yali kusema yajja n'angamba ba wange bamukubye ayinza n'okufa n'agamba bulijjo bagamba mbufu abanyankole n'angamba bulijjo mugamba bankubye n'andaga ebigere y'omukazi yennyini abaana abo n'ekyo ekibinja ne bakitwala kakati waliyo okutandikira ku myaka ena kuba kuli waliwo obuwala busatu akamu ka myaka nga musanvu akalala ka myaka nga kumi n'esatu kumi n'ena ne buwangala n'abasibe abalala n'obwana bw'abasibe famire nga batuuka wano tugeze banoonya nze bwe nkeera n'embula nga bwe baakwata Tom basobola okukwata famire yange yonna mpaka nga banoonyeza famire namba bakwata kati waliwo eyo oyo magoola oyo omulenzi bali omitani wegundi nga bakwata webusoga bakwata ye mukyala we ne maama we bonna nga babataddaawo naye nga babavunaana ki nti waliwo ennamba eyabakubirako eyessimu ne babagamba ennamba eriwa bamugamba leeta essimu yo tunyigemu ennamba eyo ebagamba nga teriimu kati waliwo omulala oyo musiraamu ye bamulaze n'ebifaanani bamukwata nga gobonaakera n'owa gundi nti nkuwadde muwala wange mukole ki mutwale kati batuuka nti omusajja bamuzudde wa ADF bakwata omwana oyo omuwala nanaye nga walaba n'ebizibu abo nibakusobola kubanga ndaba okukozeza wenna bizibu nnyo kakati bwe batuuka kwogwa omusango mu byonna kuba bagezaako okunnyonnyola ku ekyo nze kye nnalabye kiri kimu era nze njagala bakyali bange bwenna twegendereze nti bano abasajja bennyini ku musango ogwo bakwata ssente kuba bandaga twali sivinga ki ssente ne bazikwata ne balina gwe baaziwa ng'ekigendererwa ky'abo abasajja kwe kukwatira abaana ba NUP mu action nti bakira ne beefuula abatuwagira ng'oli bwajja n'agamba mpagira mmwe bannayo omusajja atutunyiza nnyo kankwate ssente zino naye n'akubuulira ne missioni gy'ogenda okukola tikwata ssente mugenda kukola missioni wano kusala miti gy'amasannyalaze bwe musala n'akubuulira ne we mugenda osala kaakati kye baakola we bagenda ne bateega mbwe bagenda osala emigundi nti kati nga baagala gwe bakuwa ssente ogendewo bakubulidde ne gaapu w'ogenda okukola bo bennyini beefudde abawagizi bataddemu ne mane ekigendererwa kyabwe kujjayo ekifaananyi kya NUP nti bakozi ba bikolobero kati bwe kukusanga nga naawe tolowooza ng'ogenda mu kifo kyennyini mwe bagambye oba wakatandika osala oba muli guruupu ekigendererwa kyabwe oba bakubyeko masasi oba nga kubakwatiramu action nga mukola kamera zijje zikole ki zibakwate bamugamba nti kwaliko okusindika ssente kirungi nnyo ssente yali sivinga temumumanyi ntya tumumanyi yaziwaani yaani nze nali sivingako ku ssente gundi omumanyi bambuuza amannya g'abantu nga kkumi n'abataano naye nga sirina linnya n'emulyenga nga sirinaako linnya nalimulyenkolaki lyemmanyiko bakubuuza jeno gundi sajenti gundi kopolo gundi ne ŋŋamba bakubuuza amannya neotuuka okugamba ng'abawagizi bangi gokega bakubulira lanka kumpi ez'amagye zonna nga lupapula luli luti lunene balulina
gundi tomumanyi mugamba to yongase mumanyi na yemu wageze waffe gundi tomumanyi mudiringa naye ah sad sad this consigna jua